Tuguddewo ennyumba abasambi ba ttiimu ya Singo mwe bakuba enkambi nga bulijjo. Twagala Oweekitiibwa Katikkiro jangu otuyambe, abasajja batuli bwe baba bajja kukola ssente ate ffe tulina omutima gwa ttiimu. Nze mmanyi nti Mukwenda ali omu ssaza lye Singo, Hajja Beka Magala Sebuufu. Nolwekyo ttiimu eya Hajja Beka Magala Sebuufu yegenda okuzannya omupiira gw'essaza lye Singo. Nolwekyo kubanga mu Buganda tetulina amasaza abiri, okunyanga omulundi guno lwebanaakola yessaza ly'okubiri nti Singo erina ttiimu bbiri ate nze sikirabanga. Naye ku Nnamulondo Kabaka ng'atudde amanyiddwa ali omu Hajja Beka Magala Sebuufu. Nolwekyo bannasingo bategeeza nti ttiimu ya Hajja Abubeka Magala Sebuufu kagwake ketonye yegenda okusamba omupiira.